juice emmere na ne wezisula wakati bw'obulako olunaku olumu n'olekera abaana ojja kusiŋŋaana kye tubadde tugamba nti zijja kufuna obulwadde. Ng'omuntu omukulu olina kubeerawo n'olaba buli kimu kyonna kiri kiriya naddala mweziriira mwezinywera walina okuba nga wayonjo. Emmere buli lunaku bagyongeza omuwendo n'oddayo nga kasooli alinnye tolina kyakukola n'ogulayo ate kilo z'ogenderedde tozireese ezisinga obungi oleetako ntono naku bbiri emmere eweddeyo n'oddayo bwotyo tolina kyakukola olina okubeerawo okola. Naturally, Katonda yakola yawanga enkoko Katonda yatonda enkoko yakuba mu musana, enkoko yakola nest omulyango we bakiyita ekyashuri, enkoko nekola ekyashuri where it lays its eggs. Enkoko ebeerawo nga ezaana mu ttaka, oba ogiraba ng'ezaana mu ttaka ng'erabirira abaana baayo, ng'abaana baayo bateeka mu mapapa, byonna oba obiraba. Kati bw'ogiteeka mu cages. Newonaaba oyagala okulunda enkoko ennyingiko, ekifo ky'olundiramu kikuwa ekkomo ku nkoko omukazi olwalina okola okulunda. Then ekirala obuzibu bwe tulina nti kiba oba tosobola kulunda nkoko ziri mu free range, nti oyinza okuba wooli oli mupangisa nti enkoko eyinza osala ate negenda neyonoona ewa neiba nebanga ofuna obuzibu. Ne tubanga tukakiddwa okulundira enkoko mu kibuga. Era ofuba n'olaba nti enkoko zo teziddirira. Ofuba n'olaba nti enkoko zo teziddirira kubanga wakiyingira tosobola zireka kufa.